Emirimu mingi abantu gibayayanira okukola wabula basinga obungi obwanga babolekeza ejo ejaba musiba matayi. Kyokka kati oyinza okugamba nti olutambiro lukyuse kubanga abali bettanira ennyo emirimu gy'omu ofiisi batandise okusalika si lwakuba nti tebajagala oba nti tegiriiyo wabula olw'okusomozebwa okugirimu okugamba ng'ebyensasula wamu n'ebirala by'ebimu ku bibaviiriddeko okukyusa obwanga. Haji Abdul Wahid Mwebesa ono mulimu gwe gwa kanabe oba okwoza motoka kyokka agamba teyeegomba mirimu mirala gyonna gamba ng'egyo okukola mu ofiisi wamu n'emirala. Kompyuta kyonna na nyina je nkujamu obo wete nze silaba ntugo mpisani nubo mpisani nubo chuse rija nopita kwa choya gara ne. Haja buduwa hidi tumusanze kwa shingi beye enaria ngari mkoza moto ka choka gambanti omulimu gwaba kanabe mkusoka bagutwa lango gwaba misomo jarema wabula kati abadi gulibe bawandika mabaluwa agasabe minimu jino ore aroza ntu mkoza moro kaye ori feira feira yani wa feiri inga yuwa tuina urusi waremo tuwasoma waremo waremo abazadde bo urusi community te kwagara kati gwe kityo abantu baroza bwe batyo. Agamba mukusoka biduka babitwalanga mu lusalu awali amazzi agakulukuta atenga n'ebiseera ebyo tebafanga ku mutindo kubanda omulimu gwennyini gwali gukyanyomebwa kyokka yengeri gyagwenyumirizaamu olusa aleeta ne hajati we buli omu n'akwata baketi yenga mulimu sabbuuni n'ebikuuta ne batandika okulongoosa mmotoka z'abantu era n'omukyala wange abeerawo wano nawajjawo wano era n'akola omulimu gwe gumu. Gwe wamma okumanya ono guno yagufulya ddala mulimu oguli muliisa ne mu bukadde emmotoka bazozesa n'amazzi agookya gwe wamma nezifuna akabugumu ng'ak'omuntu nga Haji bw'annyonnyola. Ffe tulina n'amazzi agookya nga bw'ora nti emmotoka zino zisinkana obuwuka bana bagenda embada waliwo obuwuka bubeera mu lwera bubeeramu n'ebisakusaku kakati ebuwuka obuwuka obugamba nti buve ku mmotoka ku birawule oba mu ki bulina okuvaawo n'amazzi agookya kwa kuvaamu obusakusaku. Ate zitumirana n'ebisolo embwa biki mukubaawo zibeera n'ebikyafu bingi wansi so kakati ugandi eveemu ebintu ebyo byonna etereere ebeere bulungi erina okuba nga erina amazzi ago agookya tulinawo mashini zi wano ez'amazzi agookya. Agamba bingi omulimu gwa kanabe gwe bimutuusizzaako omulina okugula ekifo kino kyennyini waakolera okuzimba amaka wamu n'ebirala. Bwagandi kanabe nti jangu njwereze ku mmotoka yange oba kino na kiri tula ku mmotoka bwati nalambika ebigere nagamba jangu nsimulire wansi w'ebigere. Ngera n'emirimu emirala bwe girimu okusoomoozebwa n'ogwa bakanabe gulimu okusoomooza gamba ng'okubasasuza ebiba bibulidde mu mmotoka okutomeza mmotoka ya kasitoma n'okusoomoozebwa okulala. So oluusi okwagala omulimu gwaffe okubeerawo n'osanga tukuttemu ssente olinaga nti simu ya miliyoni bbiri ate muzikwata kashi nimuzimuwa oluusi ate emmotoka oli n'agireeta nga erina damage ate olutuuka ono n'aga nti ayi emmotoka yange yadde terina damage kumbe oluusi getman ewaka oba muntu ki yagitomedde sayidi eri ye tatunudde eyo. Okusoma kwe kwali kutono nnyo olw'embeera ezitali zimu kyokka agamba ku kifo kye kino baakozesa bamusinga ebitabo era ekimwewuunyisa ye muntu okujja n'eddiguli ye ng'amusaba omulimu gwa kanabe. Nagenda okwekanga ng'ate nyinawo wano abaana balina diguli wano n'abaana basomyeko ku yunivasite. Asabye abavubuka obutanyooma mirimu kasita guba nga guleeta ssente ezitali mu bumenyi bw'amateeka. Banyooma mirimu nga bwe guli gwonna kyonna bwe kiri tonyooma mulimu. Naffe wano ku Delta TV nga twesigama ku ngombo yaffe ya Tukole tukukubiriza kukola buli mulimu gwonna kasita guba nga tegumenya mateeka.